oba byensomedde ku street nakugukira mu bintu bingi nnyo. Okusooka bye nakugukamu ku ssomero nasoma music, dance and drama e Makerere University bantikira 23 nate ningenda maaso n'okusoma ebintu ebirala. Ndi student ngezaako okufuuka lawyer. Bali mwaka gwange gwa kusatu nga nsoma amateeka Cavendish University nate nga nyina ne course endala zensoma ebweru w'amawanga. Kati no obukugu bw'okusomero naye obukugu obwaffe obwa bulijjo ni musajja mukugu mu bintu bingi nkube miziki ni musajja muzanyi wa bikonde ni musajja musuubuzi ni musajja mulowooza. Ebyo byonna nga sabiyigira ku ssomero wabula nga nabiyigira mu nsi n'emikwano gye ngenda nsinkana. Ebyobufuzi obiyingidde ddi? Siyingirangako byabufuzi. Toli munnabyabufuzi? Siri munnabyabufuzi. Oli ki? Ndi munnayuganda nga ggwe ng'omulala ne munnayuganda akwatibwako. Mbuuza tiwatandika ddi okwenyigira mu nsonga z'eggwanga? Saagala binyigira kubiyita byabufuzi kuba siri mufuzi, ndi mukulembeze. Era ndowooza nti abantu abo bonna tebalina kuba bafuzi, balina kuba bakulembeze. Nyina endowooza nti obufuzi bwaggwako dda, obufuzi bwakoma mu mirembe egiri ng'abantu ofuga bafuge. Naye kati embeera yabukulembeze. Embeera ya byabukulembeze. Ebyokulembeze obiyingidde ddi? Mbadde mukulembeze mu ngeri eya bulijjo. Mpozi okujjukiza nze gwe bayitanga ghetto president. Era nkyayitibwa nnyo ghetto president mu bitundu ebirala bingi. Natwala obuvuna bwange mu ngeri bwetyo. Naye buli fomo buno bw'okulondebwa gwali mwezi gwa 7 omwaka 2017 navaayo ne nesimbawo era nenondebwa ng'omukiise wa parliament wa Kyaddondo East Constituency. Kakati nno bwemba kwe kuvaayo mu bukulembeze buno buli fomo obw'okulondebwa era mu bbanga lirimu nga namakamala okulondebwa ate negatta ne bannange bangi nnyo ng'omwo mwe muli Banyanzi Fred, mwe muli ba David Lewis Rubongoya, mwe muli ba Joel Senyonyi, mwe muli ba Roy Semboga, mwe muli ba Dr. Ali, mwe muli ba Flavia Kalule, mwe muli ba Katana Benjamin, mwe muli ba Nubian n'abalala bangi. Ne twegatta n'ekirowoozo era ne tukola ekisinde ekimanyiddwa nga People Power. Ekyo n'ekisinde kye kigenze kikula ne twegattibwako abannaffe abalala bangi. Naawe bwe twalinga twenyumirizaamu kya mukisa mulungi nti twamala ne tukwatagana era katutambulira wamu n'abakulembeze abalala bangi nnyo nga tugezaako okwekola mu gavumenti egenda okulembera eggwanga lino. People Power kisinde. People Power kisinde. Kiri registered? Tetuli registered kubanga era ne bwe twandyagadde okuregistered tebasobola tusobola kuwandiisa kisinde kyaffe. Wajja obiwulira twagezaako okwewandiisa, twalowoozaako okuwandiisa ng'ekibiina ky'ebyobufuzi naye gavumenti ya President Museveni engeri gyeri entiitiize nnyo era yaddukirawo mu 20 bafuna ate nti kati tufunye ebbalamu agenza awandiisiza kino tufunye ono agenza akoze kwegamba embeera gye tubadde tutambuliramu yakubeera nga tufugibwa abantu ate abatutya ennyo era abeeteefuteefu okumenya buli tteeka otulemesa okola emirimu gyaffe. Ekyo n'okitamuza otya nga toli registered naddala obubonero bw'okozesa? Well, sinze gamba munakitambuza muti ekyo kituufu nnyo Medi ekibuuzo ky'obuzza. In fact mu biseera bino baadde bakibuuza bangi nti abaffe kale tukanyiza mugatta abantu bonna naye mugenda kutambula mutya naddala mu mbeera ey'okulonda enejja nga temulina kabonero kika mugenda okukozesa. Ebyo ebibuuzo n'ebirala tujja biddamu ng'ekiseera kyabyo kituuse. Obudde buweddeyo? Obudde tebunaggwayo. Emyezi giri 6 egisigaddeyo? Emyezi giri 6 egisigaddeyo. Omuntu awandiisiza akabonero k'essaawa akatutte. Kala gyokozesa ya myufu ojja kusanga abayipisi bagirina gaba nti kala yaffe. Medi njagala omanye nti tuzze tulowooza ku buli kintu. Tulengera mayiro 10 maaso gye tulaga era njagala okuzaamu bakulembeze bannange amaanyi n'abantu abatuwagira nti buli kimu tukirowoozaako era buli kimu tukiraba. Naye okusooka kwa byonna obuzibu bwa Uganda tekaalinga kabonero, obuzibu bwa Uganda tekyalinga ki kwalinga kubuusa abantu nga twagala nnyo tunyigire bano abantu ba bulijjo mu nsonga zino nga tetwagala kusooka kwerabanga gurupu y'abantu nti tukibiina kino kubanga tunakkiriziganya nti obuzibu obuliwo mu Uganda obubaddewo ebiseera ebisinga mu ndaba yaffe kwe kuba nti abantu babadde disconnected nga badisconnectingibwa oba bayawulibwa ku ngeri gye bakulemberwa abamu nga tebibafaako ate nga bannaffe ababadde nga mu bibiina byabwe oba olyawo ng'omulamwa si gwa kkunga buli munnayuganda wabula bo ku promotinga kibiina kyabwe oba grouping yabwe. Yensonga lwaki ffe emyaka gino 3 gye tumaze
tubadde omulamwa tuguteeka mu kugula abantu maaso bannayuganda oba oli wa kibiina ki oba oli wa nkola ki oba oli wa ggwanga ki buli omu ategeere so okutegeera nti ffe batuufu oli mukyamu naye okutegeera amazima era nga buli bwenjogera nabo mbagamba bino bye mbagambye muli baddembe ogenda nammwe mubifumiitirize nammwe mubisansulesansule bwe mba nnimbye muli baddembe okumpakanya bwe mba njogedde amazima amazima ago mugongereyo nammwe mugabulire abalala kati nga gwe mulamwa gwaffe tuli basanyufu nti bannayuganda abasinga obungi bategedde kati tugenda ku siteepu eddako. Obuzibu bwa Uganda buli ki? Obuzibu bwa Uganda bungi nnyo naye nandikizeemu emirundi mingi naye kansooke nkiddemu nga bwe kyali kiddibwamu emyaka 3 oba 4 egiyise emyaka 35 egiyise ziremu kiddemu kati. Ekibuuzo kye kimu nno bakibuuza President Museveni era n'awandiika n'ekitabo kiramba What is Africa's Problem? N'agamba Africa's problem and Uganda in particular are the leaders that overstay in power. Ekibuuzo ekyo zeemu okimbuuze kankidde mu Luganda ti obuzibu bwa Uganda ne Africa yonna okutwaliza awamu be bakulembeze abeeremeza mu buyinza kakiddamu kiddibwamu kitya saawa eno. Obuzibu bwa Uganda ye General Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti ye ey'ababbi abatemu abatulugunya abantu atawa amateeka kitiibwa. Oba oli awo ze sandivuddeyo naye kubanga kati myaka kigenda kwera 35 nga bye batusuubiza ebyabagobya bannaabwe ate bo bazze ne bakola ebibi ebisingawo. Kyekiri omugenzi Sebadduka kyagamba ti Uganda n'enfugu abanunuza ab'obulimba ng'ebibagobya bannaabwe empawo kye balongoosa nga mu nfuga embi omwo nabo mwe batira abantu. So bino si we cannot reinvent the wheel. Eyo answer tetandise nange nze nali sinaba nakumera mannyo ekyo bwe kyayogerwa naye ne kaakati ye answer eriwo era bwe tutakitereeza ojja kubuuza n'abaana bange oluvannyuma lw'emyaka 4 oba n'abaana bo n'abazzukulu bo era bakwe answer y'emu nti obuzibu bwa Uganda bwe bwannakyemalira. Obuzibu bwa Uganda bwe bakulembeze abawamba abantu ne babalimbalimba ne babadongowaza ne bagenda nga babafuga mu nfuga etabawa kitiibwa enfuga ebaza obuzza emabega. So ekizibu kya Uganda by and large ye President Museveni ne gavumenti ye ey'ababbi ey'abalyolyomi ey'abatuju ey'abatawa amateeka kitiibwa. Awulizagala kumanya gwe ng'omukulembeze agenda kubeera omukulembeze nga n'abakwadde akalulu kino genda kikola otya? Ekisookera ddala kwe kusaawo obukulembeze bwe twandise servant leadership. Okujjawo okusangulirawo ddala ekintu kye bayita omufuzi kiveewo tuseewo ekintu kye bayita omukulembeze. Omukulembeze oyo nga servant nga muweereza w'abantu so si boosi waabwe. Eyo ye first step. Bwe mukola ekyo kitegeeza nti no wa poliisi ajja kubeera police service si police force. Owa poliisi ajja kuba akuweereza ggwe Munnayuganda ng'amateeka bwe gamulagira. Ekirungi nti amateeka gaffe gabirambika ng'omulamuzi aweereza ggwe ng'omusawo aweereza ggwe ng'ow'amagye aweereza ggwe nga tasobola kukuba mbooko kuba amateeka gamulagira nti ggwe boosi we. Kati obwo bukulembeze bwe twagala. Of course ebirala bijja kweyongera kubanga bwe tunaaba n'obukulembeze nga buweereza bw'abantu nga bugondera abantu tojja kusanga minisita abbye ssente z'abantu kuba abantu bajja kayana akwatibwe. Tojja kusanga musawo nga yeebadala ng'omuntu ali wali afa. Tojja kusanga kijja kuba kizibu nnyo okusanga ng'abantu banyigirizibwa kuba obukulembeze bujja kuba ng'omulimu gwabwe kuweereza abantu so si bantu baweereza. Ebyokuddamu bingi kubanga abanyigirizibwa bangi so balinamu Kizza Bagana Bobi Wine olowooza mukola nti embeera ekyukakyuka. Obukulembeze bwogera kwesigama ku ki? Olyagala kumanya oyinza okutuwa ensonga nga 5 bweze ogenda okutambulirako. Medi oyina engeri gy'ombuza ebibuuzo ng'olinga ali mu bwongo bwange era nsaba Katonda omanyi Basudde yayimba akayimba n'agamba leka nyimbe n'emizimu gy'ekaji nyamba obutaseerera ng'ayimba akayimba kakasamba lyanda ze kaŋŋambe nti kanjogere n'emizimu gy'ekaji nyamba obutaseerera. Okitegeera lwaki ngamba bwe ntyo kuba ombuzza ensonga nga 5 nga tamazima amatuufu ensonga lwaki tuwanika ekikonde kino mu bbanga z'ensonga ez'ettaano ze tusinga okwesimbako era ze twagala okutandikirako nga tufunye obukulembeze bw'eggwanga lino. Ensonga esooka bagiyita
the rule of law and respect for human rights. Twagala waberewo enfuga ey'amateeka nga amateeka kye gagamba kyekyo ekigobererwa. Medi nze naawe nga bwe tuza omusango tubonerezebwa kye kimu, nga bwe tukola omulimu tusasulwa kye kimu, oba oli wa ggwanga ki oba oli wa ddiini ki. Ate ng'eddembe ly'abantu liweebwa ekitiibwa. Medi nga tosobola kujja n'otandika kutulugunya abantu, kutandika kubakuba miggo, tosobola kutandika kubuza abantu mirembe, tosobola kujja n'onsika wano nga mu CBS nga njogera eri eggwanga, tosobola kujja n'ontulugunya olw'eggwanga lyenvaamu nga bwe bakola zaake, nga tosobola kujja n'onkuba miggo kubanga nkwesimbyeko. Ekyo human rights ensonga nesooka. Ensonga ey'okubiri eddembe ly'obuntu n'enfuga ey'amateeka. Ensonga ey'okubiri tutunuulidde ebyobulamu, ate korona ono bwazze ensonga eyo n'agyongerera ddala gikuba mu tooki nti tuli mu ggwanga Medi naye nga buli lunaku tufiirwa abakazi 18 nga bazaala. Of course bano si bakazi baabo abaloodi, no, bakazi bannyoko bannyinaze, baana bo baana bange. So twagala okukola ku nsonga ey'obulamu. Ensonga eyo bazze nga bagyogerako. Juzi baali Abuja ne kisalibwawo emyaka nga 10 egiyise tya okutereeza ebyenzijanjaba mu Africa. Tulina bwakiri okubeera ne budget ebitundu 15 ku buli budget y'eggwanga nga bigenda mu kujjanya mu byanzijanjaba mu byabulamu. Wane waffe tetwakikola. Amawalwaliro gaffe mavundu nnyo. Tufiirwa abaana baffe abatanaweza myaka 15, abaana 300,000. Medi olumu nali mu conference nga twogera ku baana abafa nga tebanaweza myaka 5 wano mu Uganda. Buli nnaku tufiirwa abasuka 300,000. So waliwo amawulire g'ennyonyi nti ennyonyi yagudde ng'erimu abantu 3 ne bafa. Ekyo ne kibeera ku mawulire ga CNN, Al Jazeera, BBC okumala ebbanga. Naye omusajja n'ayimuka n'agamba ate ne tukkiriziganya naye nti kino kimulaba nti ennyonyi yagudde eyo nekiva ku mawulire nekiba nga tekiva ku mitimbagano gya nsi yonna. Amazima ga Katonda buli lunaku gwe kuba kafaananyi nti buli lunaku ennyonyi ng'ejjudde abaana ba Uganda 3 egwa buli lunaku. Bafudde jjo, leero bafudde oba bagenda kufa bwenaazibira n'enkya n'ebirala bingi nnyo. Medi boda n'ekkuba wano oba nofuna accident, amazima ga Katonda muggulu. Katonda bw'atazza bibi oba ogenda kufa. Juzi twali tukungubagira muganda wange Moses Radio yafuna obuzibu naye nga tolina ddwaliro liyinza mutwalamu, bamutwala mu kiriniki. So omukulembeze eyali chairman wa Uganda Human Rights Commission Medi Kagwa yazirikira ku mulyango gw'eddwaliro ekkulu erya Uganda naye nga balina muddusa mu kiriniki. So ensonga y'ebyobulamu Medi nkulu nnyo y'ensonga namba 2. Ensonga namba 3 ebyenjigiriza. Medi tulina abaana baffe batusiba ekiwanyi nti basomera bwereere naye mbono bosengwa atera okugamba nti omwana we basomera bwereere era ddala abasomedde bwereere naddala ku mulembe gwa Museveni mukazi we ye minisita w'ebyenjigiriza naye amazima ga Katonda mugulumbulira omwana we b'omuzzukulu asomera mu Uganda taliiwo. Okitegeera abaana baffe ensoma gye basoma ogimanyi basoma bubi okusinga bwe twasomanga. Ate bava statistics zitulaga nti abaana basinga obungi amala P7 naye nga ne waako wa P2 tasobola mukola yeyo no Uganda. Ne weesanga nga ffe tu exportinga ba maid, tu exportinga ba house girl, ate nga tu importinga ba doctor. Naye nga abaana baffe bagezi, abantu baffe bagezi. Medi nze obulamu bwenkuliddemu manyi nti singa abaana tubakyajinga kuvanga bato eno bwebanga ya talanta nze musajja muyimbi naye sigwe kuba kafaananyi singa mu byenjigiriza nga bannambuluka bwentu. Okitegeera talent is the only hope for Africa. Tulina abaana basambi b'omupiira, tulina abaana aba talent ez'enjawulo. Zeno nyina ekirowoozo naye tujja kirambulula okusingako mu manifesto yaffe. Ekirowoozo ku byenjigiriza byaffe nyina E3 ze ndowooza nti nkulu nnyo ze tulina okusimbako essira. Esooka bagita academics, eyokubiri bagita arts, eyokusatu bagita athletics. Nti omwana ono math 1+1 biology physics nga mu bwongo busaza nnyo bamusimbaawo be bajja okubeera balooya baffe badokita baani ba engineer. Omwana owa athletics tumuseeke essira naye tumuwe ekitiibwa. Athletics mwebyo ebyemizannyo mwe tujja okufuna ba Kiprotich, mwe tujja okufuna ba Mugabi, mwe tujja okufuna ba Andrew Fimbo Mukasa, mwe tujja okufuna mwe tujja okufuna bannabyamizannyo kuba abaana abamu babeera nga ebyo si buli mwana nti alina kufuuka dokita oba looya naye tusobola okufuna ba Mayweather, ba Tyson baani ne batuyamba. Eyokusatu ye arts. Uganda abantu akayimba kososeka Amani basudde
naye amazima ga Katonda mugulu Amani Basudde singa yakulira mu ssomero nga liwe ekitiibwa arts ng'omwana mu planning okubuilding omwana nga alina kufuuka lawyer wakabi ne building nga alina kufuuka sportsman wakabi ng'ona alina kufuuka artist wakabi ffe ba Bobi Wine mumanyi wa music wange naye singa bantandikirawo ku ssomero tulina abaana tulina ba Chameleone tulina ba Moses Radio tulina ba Dax Vibes abantu kwegamba ebyenjigiriza bitandikira mu ssomero ng'obwobumba bo building omwana bw'ozimba omwana w'eggwanga omanye kyasobola okizimbire ddala tusobola okubeera ab'enjawulo eyo nebadde yakusatu right eyokuna twagala okukola ku kye bayita agriculture land and natural resources ebyobulimi ebyobugagga eby'omu ttaka n'ettaka okutwaliza awamu ono okkiriziganya nange nti olunaku lwaleero enkola yaffe ey'ettaka si yenambulukufu obulungi kikunyonyola lwaki Museveni ne famire ye balina zimayiro ne mayiro z'ettaka saagala bannanga abantu balowooze nti Jesse Nkolokota Museveni yekka naye munnange ensi yagikwata mu ngalo 5 era bw'otokubawo ttooki awo tojja kulaba mazima naye kati tudde ku byobulimi Medi ffe twasomera ku mmwanyi mu bakulu baffe mwasomera ku mmwanyi kitaawo yalina diguli meka naye yawerera abaana bameka bya bulimi naye kyalinga akagenderero okwavuwaza abantu ziko parasiti zonna ne bazisaanyawo ebyobulimi byonna ne babisaanyawo buli kya bulimi ekijja kigwirawo bbeeyi buli kya bulimi ekijja kigwirawo bbeeyi ate ng'ensi yaffe nga Gamedi ffe tusinga amiable land ffe tusinga ettaka erisinga obugimu eno Uganda wano so singa tuteeka ssente mu byobulimi ne tubalansinga ebbeeyi y'obulimi ne tumakinga sure akatale wekali egyo emirimu gyonna gya gavumenti okola abantu baffe tebajja kukaaba bwavu abantu baffe tebajja kukaaba bbula lya mirimu tojja kusanga abaana baffe nga bagenda mu nsi enkalajja enkasimu bakole ki bafune emirimu so n'ebyobugagga eby'omu ttaka Medi tuli bagagga eno ensi sinjabu amazima ga Uganda ngagga nnyo tulina golodi tulina amafuta tulina biki byonna naye essengejjero lya golodi baliteeka ntebe omukulu asobola oddira abo bwati ani akola ku nsonga za golodi ye ne muganda we mampakanye genda obuulirize olabe tulina amafuta ano Medi naye amazima ga Katonda mugulu abakulembeze baffe beyisanga bana ababbi b'obukuufu nti oyambala nekeresi ey'emitwalo 2 eya golodi naye omuyaye bwagikusikako asobola n'ogitunda 2,000 kati abakulembeze baffe batuna amafuta gaffe ng'ababbi nali France nga nyina omusajja gwenyumya naye nangamba you don't have a leader you have a thief kuba amafuta gaffe bagatunda nali ntunulira analysis ya omu ku baganda baffe munamawulire ng'akulaga nti wano Uganda eyinza okuba oba yakubiri oba yakusatu mu bantu aba-exportinga crude oil okitegera bwe batyo bagamba naye nkakasa tuli kumpi nnyo no si ya 97 yakusatu muba exportinga crude oil wali okirabyeko nga bakyogeddeko mu parliament wali okirabyeko nga bakyogeddeko ku mpewo era njagala mpozi n'okozesa guno omukisa mwena bawoninga bampuliriza nti ow'omutima omunafu yakola ediyoyo kuba nsinze wano kusaaga nze wano kwogera mazima okitegeera kye ŋŋamba oba oliawo bino siteera kufuna mukisa byogerako abantu ebyo babeera batidetidde naye bwe ndi waka kankyogereko bana basajja oyo waffe bamutunda awerekerwa amagye gaffe bamutunda ng'ababbi tetulina ssengejjero bo balinga ndyaka affe ŋŋenda so ensonga eyo ebadde eyokuna yeyettaka ensonga egyo njagala okusembyayo 5 kwawuliza awuliriza ensonga egyo njagala okulembeze Kyagulanyi engeri gyagenda ne banne twabuzamu eggwanga ensonga gye njagala okusembyayo Amini ejja n'ensonga 18 NRM n'egenda 10 points program people power zinaki munnange onsabyeko 5 singa onsabye nnyingi nandimaze essaawa zino 2 zonna nga nkunyonyola kyetwagala okukola naye tulina essaawa 2 zokka ate sira kufuna mukisa guno Medi luno lwe lunaku lwensosa okukyazibwa bwekyangafuuka MP myaka 3 so siri sure nafuna omukisa era kansabe ti nafuna omukisa omulala okuddamu okukyazibwa tusobole okutangaaza Obuganda naye engeri gye nnyina guno omukisa nsaba onyambe ngutanye wakiri ensonga 5 infact nzikiriza 6 ensonga ey'okutaano yakugatta ggwanga lyaffe Medi eno Uganda teriimu Baganda bokka teriimu Banyankole bokka teriimu Bateeso bokka
teri mu bakiga bokka, teri mu bagisu bokka, teri mu basoga bokka, tuli bangi ng'eggwanga. Era ye yali ddiiru ey'omu 62 nga twegatta okufuka ensi. Kyova olaba ago n'amawanga ageegatta gaali ku parliament wali buli wemba nyingira nga laba bwenti naye ne ngamba balance eriwa kuba kati ggwanga limu sina ggwanga limu family emu onfuna bulungi ab'ekinywi bonna bavaamu be batufuga. Ekyo nno kireeseewo empalana okigera beefula abakyagala eri abantu okigera ne bamaliza nga bakyayisiza n'abantu. Kati nze nsaasira nze mpasa amakazi munyankole kyali wange munobbi okigera bakyali bange basalirwa abasoga bakyali bange bakasiyano balugwala deputy wange kenyini mukyala mu Lugwala. Twagala okukola kye bayita national unity, twagala okugatta ensi yaffe. Ensonga eri mu people power, national unity and reconciliation okigera n'okuddingana. Ensonga esembayo eyo eri close nnyo ku mutima gwange. Eyo ensonga eri mu byenjigiriza naye tujja gissaako nnyo essira ensonga ya talanta. Maybe singa tupromotinga talanta ze tulina wano eno ensi tusobola ogifula nga esingo. Omanyi lwaki Jamaica yakabi nnyo? Kuba ba Bob Marley bagipromotinga. Kati ffe Uganda yaffe saagala emanyibwe lwa bubbi, saagala emanyibwe lwa buli bwanguzi, saagala emanyibwe lwa kutta abantu nti kati baseekaseese kakati bakoze. No, njagala Uganda yaffe emanyirwe lwa kunyuma. Njagala ba tourist babeere nga baagala nnyo okujja wano ewaffe nga baga Uganda eri ewa Bobi Wine tugende nga bagenda tugenda kufuna sente, tugenda kutunda erinnya ly'ensi yaffe. Uganda egenda kukyuka, ekifaananyi kya Uganda kikyuke mu nsi obukulembeze bwa Kyagulanyi Ssentamu. Kyagulanyi Ssentamu eggwanga lyagala buntu baagala kumanya amaanyi go gali liddawa. District zirimeka mu Uganda? District amaanyi gange gali luddawa nga nze omuntu ne banno weebale nnyo tuli bwomu kubanga munnange sinze kino tikiri amaanyi gaffe galiwa gali mu bantu ngera bowulira people power our power. Amaanyi gaffe maanyi g'abantu medi kasita tubabulira ekituufu. Abantu ngera bwe wabalaba ekyaddundu bwe navaayo sikyusanga ku bigambo byembadde nga bagamba era bye bimu. Okay, nga bwe wabalaba ekyaddundu, nga bwe wabalaba ejjinja ku Mweru, nga bwe wabalaba ebugiri, nga bwe wabalaba erukunjiri, nga bwe wabalaba mu Arua, era bw'ogenda obbalaba mu Uganda yonna. Amaanyi gaffe gali mu bantu, tegali mu mmundu, tegali mu ssente, tegali mu parliamenti, tegali mu kooti, tegali ku zirediyo. Bitundu ki mwawulira nti people power ejjudde ebukadde? Buli wamu medi buli wamu tebiriiko mbu wano oba wano nkugambye toba Eastern oba Central. Kati nze kugambye twakusampolinga bawano ekyaddondo twali tulowooza nti basinga okubagira omulamwa gwe tutembeeta ne tugenda ebusoga ejjinja nekitokota nga sikisaanikire, ne tugenda ebugiri wabiraba tewabiraba, ne tugenda erukunjiri nekitabuka. Bwe twagenda mu Arua ne bagamba nedda ono tulina omutta era Mukama yazza bibi. So buli wantu wegali fetwagala just kalulu k'amazima na bwenkanya olyoka owulira embaga. Akalulu tugenda kakola kati oyogera ki ku nteekateeka y'akalulu yaitu commission gyerese ne government enteekateeka ya mwami Byabakama ne banne eyo nfu twagigaana era naye akimanyi. Onfuna bulungi mwami Byabakama akakakiiko bakayita Independent Electoral Commission si Museveni's Electoral Commission. Onfuna bulungi tosobola kuŋŋamba nti Byabakama ne Lwakoojo ne Talimwa bagenze Wakaguta n'abawazi order zaabwe nti mugende mutegekebwe muti okulonda. Ne bajja ne batandika otubulira ezemboozi twazigaana, ezemboozi tetugenda zikkiriza. Era obuzookiraba nti bafubye nnyo naddala okukozesa bannamawulire. Onfuna bulungi bafubye nnyo okukozesa emikutu gya rediyo okuforcinga abantu okukkiriza mu scientific election. Tewali scientific election naawe. Oli Museveni atidde bantu. Medi Museveni akimanyi nti n'olunaku lwe twewandiisa lwokka abantu bajja mulaga tibamukoowa dda. Ekyo yensonga lwaki nga tatugoberedde etteeka lyonna yanga nokola omulimu gwange ogw'okuyimba galaba obuwagizi. Ne tujja amateeka g'ebyokulonda galagira nti wababulayo banga bweriti abantu balina ogenda okwebuza ku bantu. Ne mpandikira akakiiko k'ebyokulonda era nako bakakozesa tekamuka bwate twamugambye yeero agende yeebuze ku bantu naye ate oyo mwami Byabakama ne banne era bamaliriza banemesiza okwebuza ku bantu.
nenga bamanyi nti campaign bwe zitandika era abantu banninze kati ne bagamba tukivuddemu tutya babulako katono okusazaamu okulonda kuba batya goge mazima batya abantu era njagala bannayuganda bamanye nti Museveni abatya ensonga lwaki balita ebyo bayita scientific elections. Daily Monitor yagambye nti kati baagala kozesa ebbiliyoni 3 okugula radio miliyoni 10 bazigabire ki bazigabire abantu zibabugule ne solar power akaluno kagenda mu aka scientific tokagendemu tewali kaluka scientific njaga tukanye tewali yo scientific kalulu medi ebi byakwewusa njagala bannayuganda bonna abampuliriza wano ku CBS bamanye nti tewali scientific election tosobola kunyinyonyola mbwa temukola campaign naye ate abantu bajje balonde nga tebamanyi bye balonda onyonyole mbwa kubanga waliwo obulwadde bwa covid njagala okujjukiza nawe olina okuba obadde olaba ku social media video zaabwe bagamba nti balwadde ba covid nga ababuukabuuka onfuna bulungi covid amaze wane emyezi kati gisukka mwena mu balwadde abasooka mwalimu ne gwe yagambibwa nti wa myezi 8 twakafirwa abantu bameka nga bafudde bulwadde obwo mukama kyatuyambye twakafirwa abantu bameka abannayuganda bagambe medi tetunaba tewali yafu katonda atuyambye abantu bameka abakafa mu mbeera eno abakakubibwa amasasi nga n'olunaku lw'eggulu omwana gwe bayita Walugembe mulangira naye yekumyeko omuliro olw'embeera yabadde musukuseeko so kikyentegeeza tewaliyo scientific election muganda wange tekiriye people power tejajingiramu uliriza medi mpo mukisa ensonga eno ngitanye tugenda mu kulonda ng'amateeka bwe googera tetugoberera bya Museveni tetugoberera bya babakama kubanga tebasinga ssemateeka wa ggwanga nfuna bulungi abantu baafa omuwendo gwasasulirwa okufuna obukulembeze obwa demokrasiya tosobola kuŋŋamba toganya abantu okukola campaign okutuuka mu bantu okubabulira okuba program gye baagala obbaleetera singa bafuna obukulembeze naye nga mu kikubo ssaawa zino waliyo lwali bino babisa mu parliament gyotuula muganda wange babisa mu parliament egyo gyotuula nedde tebabisa mu parliament taata nze ndi memba wa parliament ono byabakama ne banne ne gurupu ye bakwata ekkubo ne bagenda ewa boosi waabwe n'abawaawoda ne bajja ne balangirira teri mukulembeze mulaago ebeebuuzaako tebeebuuzaako parliament tebeebuuza ku kibiina kyonna n'ekyabwe ndabye olunaku lwaleero nga n'aba NRM nabo nga bibiwokyezza ne babiwakanya so ekyo yo nsonga tuleme kulimbagana ate naawe tebakubuzaabuza tejjangako mu parliament ate ne bwebeze mu parliament muganda wange njagala omanye nti parliament gyentulamu yennyini gye baawa ssente abaali bawakanye ne basindika basirikale abakuma Museveni ne babakuba namboze tawonanga n'olwaleero zaake tawonanga n'olwaleero ate bamuzeemu ne bamukosa zejja sirwa kubanga ndi kibanda era nabatoba ne maliriza nga ndi mulamu naye bajja ne bagifufugaza ne bakyusa amateeka ne babasibako Museveni nate so abannayuganda balina okumanya nti essuubi lino liri mu bo ate nga bwe kityo bwe kibadde okuviira ddala mu byafaayo lwaki amaanyi Honorable Kyagulanyi president w'abantu ogatadde nnyo kubeera president netugasa kubeera kunoonya ababaka ba parliament ebitundu ebisibu okunoonya ababaka ba parliament kwabaka parliament kulina okutambulira nnyo amaanyi gonna president ekyo kyoyogedde medisi kituufu n'akamu kubanga singa amaanyi tugatadde kubeera president yekka singa nemawu yakyogedde jjo ngaalunkinga anti munnange buli omu waddembe okwogera kyayagadde ku nze oba ku kisinde kyenkulembera okusinziira ku kutyakwe naye nti mpa omukisa nange nzitanye ensonga eyo okusooka sijja kukkiriziganya nawe gamanyi tugatadde ku president newankubadde tumanyi nti ekizibu kya Uganda ye Museveni era bwe tujjako Museveni nze nga ndi president sigenda kuwamba buyinza bwa parliament sigenda kuwamba buyinza bwa kooti sigenda kuwamba buyinza bwa bitongole bya gavumenti birala byonna so newankubadde nze kamakwogera nteekateeka okwesimbawo okuba pulezidenti bw'eggwanga tuze tukyogera lunye titwagala okwera kuviira ddala ku kifo kya pulezidenti ku bamayors ba MP ba kansala paka ku LC1 buli kifo tukyagala kigendemu omukulembeze oyo agondera abantu nga Kyagulanyi si alina okujja okubabuulira kyakola ki kyayagala nga abantu balina okubuulira wiiki eno yennyini twayise wiiki eyaggwa twalangirira akakiiko akakola ku nsonga z'okulonda oku identifyinga bakandidate betugenda okuwagira
okwetoola eggwanga lyonna ngaba MP kubanga tumanyi nti mukulembeze obwaffe parliament ejja kuba independent amasiga gonna asatu aga gavumenti gajja kuba gemalirira ekitongole ekiramuzi nga kyemalirira ekitongole ekikola amateeka nga kyemalirira ensonga lwaki twayise akakiiko ako wiiki eno kayise abo abaagala okwesimbawo era nyongera nange okugatta eddoboozi kakiiko ako bannange aka people power mwenna abaagala okwesimbawo mututuukirire tukwanaganye ensonga yaffe era nkitaanya nti teweetaaga oba oli wa kibiina ki oba oli wa ggwanga ki oba oli wa nkola ki kasita obeera nga gw'omanyi nti ogenda kubeera muweereza w'abantu si boosi waabwe kasita omanya nti ogenda kubeera mukulembeze si mufuzi kyetukkirizamu ekyo ekyo tukwatagane tufube okulaba nga tusimbawo omuntu omu ku buli kifo ekyo kiriko abo abasajja ba Museveni tubawangule bonna bonna kuva ku boosi waabwe paka ku muntu asembayo wansi. Kino ogenda kikola oti era muteeka ki? Ombuuza nti ogenda kikola otya mbadde nsaba ombuuze nti mugenda kikola mutya. Kino mugenda kikola mutya muteeka ki era kubanga abantu bogenda okuwandako eddusu olina obategeeza olina ogamba electoral commission ti bano be bantu bange abatambulidde ku people power. Nedda sigenda kugamba electoral commission. Ogenda gamba balonzi. Ombuuza tongamba nti ogenda mbuuza mugenda kikola mutya. Nsasira mbeera nga nkuwabula wabula. Ya naye njagala nnyo bannayuganda badde mmanyi okola bomu mukola bangi. Ya njagala bamanye bino byenjogera si byange. Baba tubituulamu bannaffe bonna bonna. Tugenda kikola tutya. Nga bwe tubadde nga tukikola. Owulidde. Kuviira ddala nze ku example gye nasetting ekyaddondo. Newankubadde nali independent nabagamba tuli beetegefu okukola na buli omu bwe twagenda ejjinja nga bwe twakikola ejjinja twagira candidate nga wa FDC nga ye Paulo Mwiru ffenna nga bwe twakikola erukunjiri nga bwe twakikola wa ebujiri twali tuwagira candidate nga wajema singa malayo nsaasire yali wajema Asumani bwe twagenda wakaseno wadri yali independent kitegeeza ki nti one amateeka gaffe nga bwe gali essaawa zino teka kukugira kuwagira muntu yenna ku ndowooza era bano be b'endowooza era okijjukira enjogera eyo yalingawo kale enjogera eyo njagala tumanye tekomyewo nti ab'endowooza so abo ab'endowooza be tukwatagana nabo tetulina kunnyonnyola electoral commission kubanga tegirina kyetugamba era tetulina tteeka lyetwetaaga lyonna okukolagana. Constitution yaffe egarantinga freedom of association. Yes, kubanga tujja kutuusa delegates conference okugamba nti tulonze ono atuwanze kuwona eddusu ekifaanagana nga delegates conference olwa coronavirus. Si coronavirus muganda wange abantu basisinkananga okwosegulo twabadde tukungubagira afande Beero okitegeera omukolo gwategekeddwa UPDF twabadde abantu nga 7 awigaba awatali delegates conference kanjaga ne bannayuganda bakimanye kino so tulekeraawo okuleeta emboozi mbwa olwa korona olwa kino obyo byakwekwasa nkugambye twabadde mu kukungubagira afande Beero omukolo gwa UPDF naye nga tuli abantu nga 7 okitegeera tewali gwe bakuba emiggo tewali gwe bakoze eki naye ate basanga abantu kati muganda waffe Roy Ssemboga ali muki mukomera kubanga bamusanze n'abantu 5 nga banyumyamu. So tubeere amazima gatufuula ab'eddembe tubeere balambulukufu tubeere beerufu ng'obwe ekitiibwa Katikkiro bwagenda tulungamya bulijjo. So obwerufu obwo buli bwe buti ffe engeri gye tuli kisinde tutuula nga bannaffe ne tubaako bye tusalawo era bye tusazeewo bitulaga bannaffe yenkola gye tukikolamu kati gye bunajja bwe tuba tukyusiza enkola era tujja kujja tulambulirire abantu tikati tukola bwe tuti naye kati saawa zino tutambulanga ekisinde era ebintu ne tuyisa resolution ne tusanjulira abantu kubanga kino ekya corona nga bwe mwatudde ekitabo kyammwe kikulu mulanga nti abaagala okwesimbawo bajje okisanga nti osanga constituency ezimu kati omujuuka waliwo nekifuna omujuuka naye waliyo abapower abalala Kayemba wuno naye wali abapipo wano mu Lugabaga wennyini tulina abakandidate nga 8 Lubaga waliyo Mukasa Aloysius waliyo n'abalala bangi kati ogenda kikola atya waye Aloysius ajja kujja Lubaga South nze nina kino Kayemba je
omumjuka ayimiridde wano bwawudde pulezidenti yenga azze wano nenajja nakifuma naye ogenda kikola otya ekyo nno kibuuzo kinene naye era njagala okwongera okusaba ombuuze nti mugenda kikola era tadde mugenda kikola mutya kaakati okusookera ddala ffe nga ffe tutuula bwe mubeera muyina ewaaba kayemba waliyo bakandidate 5 bonna aba people power tulina okusooka ffe ng'abakulembeze era kano akakiiko gwe gumu ku mulimu gye twakawadde wano okuba identifyinga ani abaagala okwesimbawo ku mulama ogwa people power nga bwe nkugambe wano olwedde lubaga ewange yennyini ekyaddondo east wali tulina abakandidate nga 5 ate nga bonna ba people power waliyo Sempebwa waliyo Mwadanku Nyingi waliyo Khalid Simbwa waliyo ne bannaffe abalala bangi nnyo bonna baagala kwesimbawo nga ba people power kati kikakata kuffe abakulembeze ogenda kikola mutya abakulembeze katugenda kikola nga bwe tubadde tugezaako kikola ne ba pulezidenti era nti enkola eyo nzize njogerako nti natuukirira Dr. Kizza Besigye Jeno Muntu Honorable Mao ne bannaffe abalala bangi ne bagamba bannange ono musajja lwaki tetumulumbye nga tuli kitole era ne mbawo ensonga zange ne mbagamba bwe tutunuulira kino nakino nekino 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 bwe tunulira abalonzi bali bwe bati bwe tuna omuntu gwe basinga okumanya bwe bati lwaki tetusalawo ne tubeera ne candidate omu kati no ye enkola gye tugenda okutwala paka wansi nti mu ba MP ngazize microphone hizo ba MP twagala tubatuuze tubagambe muganda wange gundi ne gundi tumanyi nti Museveni ne gavumenti ye babbanye obululu naye ate omuganda agamba empogola we yasiza ogisusiza so Museveni bwanaalaba wonna we tusuulidde gaadi ffe bwe twalinga tuzanya ebikonde nga oli waasuulira gaadi wokuba kati Museveni bwanaalaba nga tetukwatagana ekyo kyajja okukozesa okutuyingiramu okutuyubuluza then batuwangulira awo so kigendererwa kyaffe okubasaba abaganda baffe tulabe ani asinga okumanyibwa ani abantu gwe basinga okuwagira abantu abagamba ki tukole analysis yaffe ffe okulonda tekunnatuuka tusobole okwerondamu omuntu nga bwe twagala okikola ku president of course bangi buli omu alina obuwagizi obw'enjawulo netulondamu asinga obuwagizi natugamba lwaki mwena temuwagira ono oba bana balala ne beesimbawo ku bifo ebirala kuba tulina constituencies nyingi ekyo kyekigendererwa kyaffe naye era medi manyi bulungi nnyo kuba ebyafaayo bitulaga nti bangi bagezezaako okulungamya bano abantu naye ne balimwa nintunula ku presidential level ne Kofi Annan yatuukamu n'abakulembeze ab'amaanyi nnyo okubalungamya Dr. Besigye Mama Mbabazi ne kigaana mu ngeri y'emu newankubadde kiba kyetaagisiza omukulembeze w'ekisinde kya people power yennyini tuyinza okulemwa okubonabona obbakkiriziganyisa bwe baba balemedde okukkiriziganya era ku lasiti omulamuzi asembayo be bantu bannayuganda njagala okitanya medi tetulina buyinza kugaana muntu yenna kwesimbawo ompulira kyeŋŋamba just twagala obbalungamya tulinye mu kimu n'abantu abatulonda batulabe nga tukkaanya batulabe nga tetukubagana mpawa kubanga ebibuka tebiraganye bikubagana empawa naye bwe baba tebakkiriziganyiza still era abakyalawo be bannayuganda so ensonga eyisemberayo ddala tugisa mu bannayuganda abo abatuwuliriza era mbagamba nga tuli wano ku CBS ti mubeetegereze nnyo baganda bange mwetegereze nnyo abo abantu abazze obeesimbirayo sigenda kuva wange Magere nzije wano e Lubaga oba ngende e Masaka oba ngende Nakifuma oba ngende eno gye baziika Beni Kiwanuke w'Abakayemba ebukomansimbi ngende mbabuulire nti ono no kikakata kummwe abakulembeze okugenda ne mukonvinsi nga abantu fe omulimu gwaffe kubukwanagana nammwe tugambe bannange tetuyuzaamu mu buwagizi gundi kwatagane gundi ono tugende bwetyo kakasa nti bakulembeze bannange nabo bajja kitundira bamanye nti yetwagala eggwanga lyaffe bamanye nti buli bwe tutakwatagana Museveni tuba tumuwadde chance ne gavumenti ye naye bwe tunakwatagana tujja kuba tubawunzisa waliyo essuubi nti mwe aba people power ne banno mwinayo enteekateeka y'okukolagana ne bannammwe mukalukana akajja ngagamba ng'okusimbawo omuntu omu enteekateeka eyo tugimazeemu emyaka 2 miramba nga twogeraganya ze kennyini natandikawo okwogeraganya ne bannaffe abalala era omaze ng'otulaba nga tutambulira wamu
ne baganda baffe aba Democratic Party mu reunion events zaabwe zonna era nga tukyogera lunye tetulina kusimbawo omuntu omu kuzingu tulaba nga twogeraganya ne neighbor wange era mukwano gwange nnyo Dr. Kizza Besigye era nga gwe mulama era ne tukanya naye in principle kikulu kyetwetaaga kusimbawo omuntu omu ekyannaku nga bwomanyi medi nti yes fe abakulembeze tusalawo naye era tulina n'abantu abatwetolodde baba bakulu nnyo mu kusalawo kwaffe kubanga oyinza okuba nga Kyagulanyi oyina ensonga yo toyagala okweyaba naye n'abo abakwetolodde baba n'ebirowoozo byabwe ekyo nno kyekimu ne bannaffe bonna naye eyo process twagitandika era etambula egenda mu maaso suubi lyange era suubi ly'abannayuganda bonna lazima tujja kufuna enzikiriziganya tukwatagane naye nze nkibagamba nti oba ki ffe twava mu ghetto nga tusazeewo tulumbye mu 7 bakadde baffe tubasaba batwegatteko tukwatagane kubanga kiri very clear nti guno omugigi gwagala ekyenjawulo bw'oba oyagala okufuna kyotofunangako olina okukola kyotokolangako omusajja omu omugezi yagamba nti insanity is doing the same thing over and over again expecting different results. So mu luzungu kitegeeza nti obulalu kwekola ekintu kyekimu n'okiddamu envunula bibya n'okiddamu neera ng'osuubira nti ate kigenda kuwa ansa ey'enjawulo. So twagala tukole ku kyetutakolangako, twagala tukanye. Eno kaweefube twamutandika ng'ebbanga likyali, mbadde nkugamba tumaze emyaka egisuukamu 2 nga twogerazaganya. Kuba mmanyi nti bw'otunuulira okulonda kwaffe nga bwe kugenze bafubye nnyo okwegatta naye bakikola oba oli awo nga obudde buyise. Balaba IPFC, IPC, kajuzi TDA, twabeerangaeyo mu ghetto nga tugamba bannanga basajja bano batuyambe bakwatagane nga tufiira akagalo. Era emitima gyaffe gyamenyeka bwe baavaayo nga baganya okwatagana. Tetupulaninga kumenya bannayuganda mitima. So nga bwe tuteesaganya ne bannaffe ffe tumuvinga ffe yaffe yasimbula dda. Era nga bwenze ngamba nti abamu tujja kukwatagana mu kaweefube ono mu lutalo luno, abamu tujja kukwatagana eyo maaso, abalala tunakwatagana nga tumaze okwambala engule. Neffe tetugenda kusala speed nti twogera, tugenda kwogera nga bwe tutambula kuba tewali budde bwa kuyimirira. Eddakiika ziri 12 zibaleko essaawa 5 tuli n'omukulembeze Honorable Kyagulanyi Ssentamu awa endaba y'ebintu egy'oli z'otuuka ku 0 2583 osobola okuba kukyowooza oba Kyagulanyi wayonga nokulaba nti akusa ensonga ye nga bw'atunulira ebintu ebitambula era nkwebaza munabyonna gy'oli webala kuba nti ekyalumiza mulungi okuba nti otambula n'okumanya ebyenfuna genda bitambuza otya Honorable Kyagulanyi mugenda bitambuza mutya ebyenfuna kasita okusookera ddala kati nandibadde okunnyonnyola okusinga awo kansoke nkunnyonnyoleko then okusinyonnyola okusinga awo banjagala nenkwasa baminisita bange. Ebyenfuna nagambye nti eggwanga lyaffe eggagga naye emikiza tegiri spread sijjakyenkanyi tegigabanyiddwamu bulungi kyekireetedde abamu okufuna abalala ne basigala nti bafuna. Yakuwa example y'olwaleero ebifo ebikolebwamu ebyabamu bigule ebyabalala si bigule. Lwaki? Ekyo nja kirekera pulezidenti yanannyonnyola ofuna bulungi naye era ffe kasita tugaba opportunities zezimu mu ggwanga ngera bwe kigambibwa ngera bwe kirambukirwa ofuna bulungi eggwanga lyaffe lijja kubanga libenefitinga naye era still n'emirimu egyo abantu egikola balina okubeera ne right training ofuna bulungi. Obuzibu bwaffe nti kati tetuproducinga. Lwaki tetuproducinga? Capacity y'abantu baffe okuproducingibwa yatemebwa mu nteega batono bwe baproducinga ate n'abatukulembera tebafaayo b'abantu baffe ebyenfuna byabwe bigonjoolwa. No, economy yaffe eoningibwa abantu bamu wadde Museveni ajja n'agamba kati GDP yaffe ekuze kakati ebyenfuna byaffe biteredde by'abantu bamu. Medi bw'obeera ku kyalo nga gwe mugagga ng'abantu abalala tebakola ne bw'oba olaze nti n'ebyenfuna birinnya ng'ebizimbe byonna bibyo tikiba tekimakinga sense. Genda buli wamu, genda mu kibuga ebizimbe by'abaani, genda ku kyalo kyosulako kyennyini, genda olabe ezi kampani z'abaani, si za mata si za mafuta si zaki. So ojja kugamba nti no economy y'eggwanga erinnya naye nga tereflectinga mu bantu ba bulijjo kuba omwana owa bodaboda tasobola kuyingiza omunafuyiza nnyo
nti ayina kufukamirira oyo ayina wenoba nga owa ripooti nti tulina economic growth. Enkola mujja kubeera yali capitalist nga oba katulete sente tuzigabane tukole tutya enkola yaffe tegenda kubeera ya capitalist, tegenda kubeera ya socialist, tegenda kubeera ya communist, egenda kubeera ya realist. Tugenda mu buli nkola okugijjamu ekikola mu capitalism. Bwe tuba tumanyi dino capitalism tufunamu okubeera nti abantu tebabeera tebebase bakozesa talanta zaabwe, kubanga bwokola ofuna, atakoze tafuna, nga tujjayo element eyo. Naye nga tetuddira national capital yona giteeka mu mikono gya muntu omu tikakati wano bino byobulimi byasale kubanga mukana president, tikati kino bino ebyenjigiriza amasomero gajeneki kubanga mukazi wa president. No, tetugenda kola bwe tutyo. Twagala tubeere with a certain level of capitalism and yes, a certain level of socialism, kubanga eggwanga lirina okubeera n'ebintu ebyalyo. Ebitongole ng'amasannyalaze oyinza otya okufuula UEB n'ogifuula nti ya muntu? Bajja kulinyisa amasannyalaze ku level yonna gye baagala, unity mugigula sente meka medi. Tebwaliwo ekityo, tikyaliwo ekityo nga Museveni tanajja. Amazzi, obuzzi, a basic utility ga sente meka. So ebintu ng'ebyo ebimu bina kusigala nga bya ggwanga. Eggwanga ne lisigala nga liri mu control. Kyenkugambe nti eno tujja kujjayo kye tujjayo, n'eno kye tujjayo, tulabe ebikolera eggwanga. Ebisingaawo njagala nnyo oku-engaginga bannabyanfuna, kuba tubalina wano abasajja n'abakyala abagezi abalina experience, abakulu, naye abasinga bawaŋŋanguka ne bagenda bakolera abazungu kuba eggwanga lyabwe teribawa kye basaanidde. So twagala tubajje bonna tubagambe abaffe, nze ng'omukulembeze njagala ebyenfuna nga bikolera buli omu, naddala omuntu wa bulijjo. Njagala nga byakyenkanyi, njagala bwe biti kati mutandika owandiika empapula, batandika okwogera oluzungu lwabwe, batuwe ansi entuufu. Oyina abamagye? Neetaaga abamagye nga nze. Oyina emikwano gy'omu magye, bisimbye abamu bamagye, bali ku general, olireeya. Medi, Medi eyendowooza tulina ogijja mu bwongo bw'abantu, ate mwe abannayuga, mwe abantu naddala mmwe bakadde baffe ababeera ku mpewo ababulirizibwa obukadde n'obukadde bw'abantu, mulina okuyamba abantu okumanya ti ab'amagye amateeka gagamba balina kugondera muntu wa bulijjo. In any case ffenna tuli b'amagye. Nfuna bulungi kubanga amagye gakola mulimu ki? Amagye galinga poliisi, galinga abasawo. Eyo uniform ya ggwanga, eyo uniform gijo, eyo uniform yange. Seetaaga kubeera mukwano gwa munnamagye okola ekituufu. Eyo endowooza bano bannansiko be bagiteekamu, ate tulina ogikola ki? Okugijjawo. Y'ensonga lwaki njagala bannayuganda bafune endowooza empya, endowooza y'omugijjo omupya, endowooza nga bwe kiri Kenya, nga bwe kiri Tanzania, nga bwe kiri mu mawanga amalala gonna. President Magufuli munnamagye, President Kenyatta munnamagye, Uhuru sinnamagye. Kati ekyo kikuyambi okumanya nti endowooza bagituteeka mu bututeesi tutiisatiisa. Anti nze omulimu gwange kujjawo katengo. Anaabukola atya obuyinza? Obuyinza bw'abantu Medi. Nze omulimu gwange kujjamu bantu kutya okwobekiririzeemu bamanye nti gwe ne bw'oba muntu omu ng'oli ku kituufu gw'obeera majority. Abo abasirikale nze mikwano gyange mbeera nyumya nabo, naye ekyokubeera mikwano gyange si kyekiyina okubakozesa ekituufu, kibakakatako okukola ekituufu muganda wange. Onfuna bulungi? Bwe bifuuka ebyamagye ebifuuse dictatorship, ebyo Museveni byaleeta dictatorship ze tubadde nazo z'abaanamagye. Amini bwe yajja n'agamba nze ndi musirikale. Badu baba